enforcement oba oluwa abana abatuyamba okuyonja enguudo sako oba oluwa seven hill nosingana ng'omuntu asudde kasasiro ku luguudo n'omukwata oba n'omukwata omugyeko ssente ekyo nga mmeeya nkivumirira kubanga ekibuga tekyaddewo mbeera nteekateeka yakulaba kasasiro ayolebwa nga wadde ayolebwa kubanga emmotoka ekisooka tezimala emmotoka zetunyaga kesi zisatu mu Lubaga division emmotoka ezo tezina mafuta gamala emmotoka ezo kasasiro ayolebwa ku butale kati tukuli mu programu yakukola kasasiro yayolebwe mu bantu baffe abantu bonna mbasaba kasasiro bamugyeyo maka gaabwe bamuteete ku nguudo tujja kumulaba tumuyolewo nga mumutadde mu buveera tuyambe okuba nga kasasiro tumubajjako kubanga abantu baffe mutabugye maka gammwe mugenda kulwala mujja kulwala abaana bammwe bajja kulwala ate sente ez'okubajjanjaba temuziina nga nyingi nnyo so gyembasaba kasasiro mugyeyo muteeke ku luguudo yenna afaade wa KCC anaakwatibwa nga ajja ku muntu ssente obanga omuntu bamukutte afande oyo ajja kugobebwa bafande bakumekumekula kasasiro ali ku luguudo tumutereeza bulungi emmotoka zaffe zijje zimuyole ku luguudo olwo n'amagamba netugasaba gakwate bulungi abantu baffe agayo kasasiro mu magombola gaffe gakwate bulungi abantu baffe kasasiro ayolebwe yadde ate tumanyi nti nagenda wala naye ngaabantu baffe tulaga kasasiro oyo muleke mayumba gammwe mulete ku nguudo tujja kumuyolawo etteeka erifuga ekibuga lirambika bulungi emirimu gy'abameeya n'amagombolola ne bakansalazi wansi akawaayiro 35 akatteeka erifuga ekibuga Kampala kawa obuvunaanyizibwa biki ebinokwe bameeya nga biri anda nga biri wansi wa third schedule mu tteeka eryo kati akawaayiro akamu mu third schedule omwo kagamba nti amagombolola ganaalanga ki kasasiro naye abakulu bataddeyo bakoze olukiiko olukiiko waggulu eyo waggulu ba minisita ne ba KCC nga tebataddeeko bammeeya ba bibuga abameeya bibuga ffe abantu abasookebwako wansi ku muntu asembayo wa wansi abantu abeetumiikiriza nnyo nebino ebizibu okugwawo bwakutategeka bammeeya mu nteekateeka za kibuga so tubasaba nti nno akawaayiro katuwa obuvunaanyizibwa tulina okwera ku bukiiko bwonna obw'enjawulo obuteekateeka mu mbeera kasasiro mu kibuga kubanga ffe abunaanyizibwa ku nsonga ya kasasiro batuwa ebikozesebwa emmotoka bazongereko sente ez'amafuta zibeerewo tuyambe abantu baffe abanoonyereza ffe bammeeya tulemererwa omujuzi yagamba omugulu omu nti mmeeya alina obuvunaanyizibwa kasasiro naye ng'amanyi bulungi nti nno amateeka gatuwa obuvunaanyizibwa tebaagatuwa paalamenti mutuyambe bamba paalamenti muteesa ku bintu bingi naye Kampala kye kibuga ekikulu tukuganya miliyoni 5 ez'abantu bajja mu kibuga abantu abasse basula weeru ne tusigaza miliyoni nga 2 ezisulamu naye ng'abantu abo nabakaya nebalya ebyobuveera bukanyuka mu Kampala buli kimu kiri mu Kampala kyo kye kibuga ekikulu kirina okufiibwako tuyingiza abantu abuli kika twabasaasa namuli gaffe gajjula ga KCC lw'abantu ettamagye bavudde gabavudde nabazze okwejjanjabya mu kibuga Kampala so tulowooza nti nno ensonga eno twalibwe nga nkulu nnyo abantu baffe bagitegeere tulina abakulu waggulu ba minisita balina otukolya ekimala okuteeka bammeeya mu nteekateeka zonna zonna ez'ekibuga aba ezodekita tubeere nga tukolya abantu baffe abantu bavunaanyizibwa nga bammeeya b'ekibuga tujja kumuyolawo kasasiro ajja kuyolebwa abantu bategeeka kasasiro kubanga abantu mubalekamu bajja kulwala kajja ku luguudo wasobola okumujja amangu okusobola omuleka maka gaabwe balina okulinyizibwa kw'amaanyi ngera mugana mugwana ewagambye ekiseera kye bamaze nga baganye okuzza obuyinza wansi ku divisions ng'etteeka bwe liragira akubuulidde etteeka erya KCC Act section 35 oba section 35 ekirambika bulungi ebintu ebirina okuzzibwa wansi era efunction zirina okudda ku divisions kyedo eyokusatu akatundu namba 5 kali clear nti mubirina okuzzibwa wansi ku division mwemuli ne solid waste management so etteeka bwe liba nga limaze okussa ebintu wansi abaakola etteeka baakiraba nti ebintu ebikwata ku bisaaniko tebisobola kukolerwako disitulikiti waggulu ekyo ne bw'otambula amawanga amalala gonna lower local government ze zifa ku bisaaniko kuba ze ziri wansi ebintu ebiteeka okukolebwako biri communal etteeka kasitalibanga weeriri
na ye kiseera kye bamaze tebasobola ku monitoringa bitambula bigenda maaso era ekyo baaki bagamba ate tebasobola na kukaayana na kulwanagana na central government nabo baasirika busiri central government bwe yasirika nabo ne basirika kubanga sibe bayola ebisaaniko bw'amaanyi nnyo era ekivuddemu kufiirwa abantu baffe kyateekebwako mu programu ezaayogereza kidipu eyaliwo eya World Bank ne tukiteekamu ne tugaa nti kidipu yandibadde omuwendo gw'ensimbi ogumu guvaako ne gukola ku bisaaniko bo kye baakola baateekawo bitrakita ne bateekawo ne kampuni emu nga bakwata ssente za World Bank ne bagisasula mbweyongereko ettaka bwe baleeta ebisaaniko neeteekako ettaka ne baleeta ebisaaniko neeteekako ettaka kyuka imagine gavumenti ennamba ng'etuzaayo eri mu kyalo abantu ab'omu kyalo edda abataabeeranga na kaabuyonjo nga bw'ateekawo obubi ng'aleeta ng'ayongerako ettaka n'enkyanga gyange ayongerako ettaka ne KCC bwe yakola nga bw'ekola ebisaaniko by'ekitiizi kyova olaba n'olusozi lwajja mangu kubanga kampuni eyo yalina omulimu gwa kuteekako ttaka ebisaaniko ebiri bwakute ekibuga tetusobola kukiddukanya ng'amaka ag'omukyalo agakolange so ebyo bye byavaamu mu bigambo bye tutunuulira ffe ng'abakulembeze tugaaniddwa emiwendo egiwera okugenda okutunuula n'okulabira ddala kiki ekiri wansi kubanga okuvaako ennaku ziri ezaasooka zetwagendayo ennaku eziddiridde zonna poliisi amagye ne security agencies ze baateekawo zigaana ne bammeeya okuyingirayo era ffenna tetuyingirayo bamanyi omuntu omu kuba yayogera ku mawulire yabeerayo road mayor executive director yateekayo abakozi be n'abakozi be batugaana okuyingira kubanga mu ntegeka zaabwe tetuliimu ekyo kyabulabe okubeera ng'abakulembeze abali ku level ya division nga bameeya bwe tubuuzibwa ebibuuzo bingi abantu baffe be tukulembera naye tetulina answers za kuddamu kubanga abakulu bakola butuka tusuubira nti ebintu ebirala ebisinga binajja mu gundi ya IDP kuba IDP ali mu kubuuliza bwene bwana ba agitaddewo naye nayo tetumanyi bulambulukufu bwayo kuba tumaze okukitegeera nti emyaka egiwererako ddala bidiyoni ezisukka mu nnya zibadde ziteekebwa mu financial year okuva World Bank bwe yamala okubawa ensimbi ate bo bano badde bateekawo bidiyoni nnya n'ensimbi ezisubamu okugenda okukola ku kiteezi naye nga division tezimanyi bafe tetusayininga bajeti n'obuvunaanyizibwa obukola bajeti nabo baabutuwangako tubeera mu buzibu obufaanana bwe butyo kati tubeera eno nga tukaayana bukaayani tusaba busabi kagaba amafuta agagenda ku loole nago tusaba basabe tubeeraawo nga tukaayana amafuta bagatwala so ebibuuzo bingi bye tulina okubuuza naye n'abantu bye batubuuza nga tetusobola kubiddamu naye ripooti eweebwa mu kosase eweebwa oba eyaweebwa olwayiigi abakulembeze ba division tebateekwa kumanya twebuuza bantu bameka ddala abaafa kuba naffe tusinziira ku baamawulire nga tetuli bakulembeze abaalondebwa bameeya ntegeka kyeriwo okulaba ng'ekizibu ekyagwa tekiddamu kugwawo tetugirina tetulina nsimbi ate baabazirina nabo tebatubuulidde baganya okukuba ripooti kiki abantu abaakosebwa abaafiirwa abaabo abantu abaamenyebwa amayumba kiki ekiddako kati tetusuubira nti abantu bo bagenda kusula ngaabwe ekyo kusiga emaka gaabwe beezimbira amaka mu ngeri enjawulo nga baagala kusula bulungi mu nkola ey'eddembe ly'obuntu buli muntu alina eddembe okubeera obulungi okulya obulungi n'okusula obulungi mu tteeka ly'abaana omwana alina eddembe okulya obulungi okusoma obulungi n'okusuzibwa obulungi kati omuzadde omutadde mu kampu n'omwana aba ali bulungi eddembe lye ery'omuntu liba lirinyiriddwa so gavumenti yandibadde evaayo n'ekiraba nti eno crisis kino ekizibu ekyaguddewo n'eva ne ku birala byonna n'esooka n'etunuulira kino okusobola okulaba ng'ekimaliriza naye egaanye okukimaliriza abantu baffe bali mu kampu mu ggwanga lyabwe mu bitundu byabwe ebyo byonna bikyali bibuuzo ku tekinologi yo naaliwo kati bw'owulira ebigenda mu maaso era banoonya ttaka lyakuyiwamu bisasiro era tukyalimu mu kiseera kino ekyekyasa ekyekyasa kino tukyatunuulira era kudampu kuyiwa bisaaniiko mu kifo
tusime chinya tuiwe bisaniko tusime chinya tutekewe bisaniko era tutekeke taka tusime binya tutekewe bisaniko era tutekeke taka era chetu kyalowoza wade neche chizibwe kyagudde kiganya okutwa okuzukusa government ya wakati nokuzukusa state hall ngabo yetadde ko kuvunanyizwa bonna mu kyasa kino tetu kyalowoza kubera nga tuliwa ebisaniko nga tupakira ketaka era tukole ensonze nda no wonder baba gobye n'ebitundu ebirayi baadde bagezaako kutwala kasasi kubanga era baba balowooza kukola lusozi bwe rumu so tuteekwa okufuna solution eyawamu bigabiddwa bitya tetubirabako tuwulidde omuwendo gw'ensimbi central government gwetaddewo ne sente ne KCC ezinyini zeekutte neziteekamu naye zikozeseddwa zitya tetumanyi ffe ng'abakulembeze naye ngaate tulyansalibe eri abantu baffe kubeza ensimbi zisimbi zamu wa musolo kyetwasembyeyo okugulira obuwumbi 16 kabineti yabuyisiza era ne babulirizinga nga bagenda kugulako ettaka naye n'okugula ettaka kubagamba okugula ettaka liringa ettaka lye bamaze dde okutegeka awantu kuba bagamba ettaka tulyagala mu nnaku ntono tuwulidde abantu abasoba mu 30 baasabye balina ettaka lyabwe lye baagala okuliwayo naye ate ffe tukirabanga formality kubanga bw'oŋŋamba oluguudo lw'ebbombo temusaba oluguudo lw'ejjinja temusaba ekyo sikirabangako mu nkola eri transparent nti twagala ettaka kilomita bwezi titukkiriza naye ate bw'oŋŋamba nti ate luno oluguudo terusaba luno terusaba then olinga agamba nti gw'olina ettaka liwategese era kyengezezzaako okugamba ndi wano ntudde ne muganda wange alina gaalubindi ku maaso senga njogerwayo ne ngaa nti waliwo emiliyoni 5 ezigenda okugaba oba 10 naye omuntu ateeka okuzifuna omukuffe agenda kuzifuna naye azifuna ateeka okuba nga tataddeeko gaalubindi mbanga yamaze dde okuzeewa nteeketeeka ate nange nazeewa dde enkola ey'okugamba nti nettaka egindi teribaawo ekyo kiba kikyamu so bameyors ba division tulaba nga tulekeddwa nnyo ebweru ng'abakulembeze mu byonna ebitambula ate tuli bakulembeze ate tulina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo kyetuvudde tuvuddeyo okulaga obutali mumativu bwaffe eri obukulembeze bwa state hall buteekwa okukimanya ekyokubiri tetujja kuba na kirala kyonna kyakkola era bwe muwulyanga bameeya banyizi batandise okugamba abantu okuteeka ebisaaniko ku kkubo kyekibi kyetusigazza oba kinaatuyambako abantu baffe obutalwala kuba basibo ne banyabo bw'owulira abantu nga bafudde bameeya ba divisions bebaziika bebagenda ne baziika mukimanye njagala ombuulireyo abokusitehol baziika emirundi emeka ffe tugenda ne tuziika abantu kuba tuli ku ground ffe tugenda ne tulambula abantu abalwadde kuba tubamanyi bakugamba mwami mukasa yafudde mwami gundi yalwadde ffe tugenda ffe abali wansi ffe tulumwa ne kolera bw'anaabazze ffe tujja okulumwa kati tulwana okulaba nga tetufuna ndwadde mu Kampala naddala nga tetulina mawulire gonna gakwata ku kintu ku kintu ku bigambo by'ebisaaniko tujja kulagira abantu bateeka ebisaaniko ku nguudo senga tewabaawo nkola nuŋŋamu tetuba tetujja kuba na kyakola tujja kulagira abantu okwekalakaasa senga tewabaawo kikolebwa sitehol ekiseera kyenamala nga tenyonnyola bantu kye bateekwa kukola tujja kukola ekyo ate era twongera okukakasa bannakampala nti ffe ng'abakulembeze ebintu byonna ekiseera kye banaamala nga babitadde ku state hall nga bagaanye okubitubuulira nga naffe tulemeddwa okujja okubagamba tusaliremu amagezi senga endwadde enejja mu Kampala yonna bakimanye nti bameeya ba division tebalina kubalirwa ku ndwadde eyo senga ekizibu kyonna kiddamu ne kituuka bakimanye nti bameeya ba division tebalina kubalirwa oba tebavunaanyizibwa ku bulwadde bwe butyo obuba bujja so tubasaba beekube mu kifuba bakole n'abakulembeze tusobole okugenda mu maaso.